Eddy Kenzo, okyakaaba nnyo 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 n'okusinga olwa nsonga abantu be musapootinga temumanyi nti bali essanyu lyabwe kulaba ng'okaaba, kulaba ng'onyolwa, kulaba ng'olumwa, ne bakuteera ddala ku kisenge bamala okwavuwaza ne balyoka bakuzza mu mikono gyabwe. Eddy Kenzo, tobuzaabuza bannayuganda, ffe tetulina budde bwobwo okuleka okusomesa abantu ekigenda mu maaso. Eddy Kenzo, ennyonyi zowakozeseza zelikopita security Museveni yagikuwadde buli kimu n'ekivulu ky'okubeerayo ekkololo mu abamanyi endagaano zammwe, abayimbi bwe waleese okubasasulira na buli kimu, ebyo tukimanyi bulungi gavumenti yeyinza obikolera. Mu Uganda omuli Ebola ne bakukkiriza otuuze emitwalo n'emitwalo gy'abantu omuli Ebola, nga n'abaana abali mu masomero babaganye okudda ewaka baliko obukwakkulizo bamale kubagema na kubeekebejja. Goveyo ogambe bannayuganda nti bayimbi banno be balwanye naawe, ne mwerabira omuntu akufudde omuyimbi embeera gy'ayitamu. Eddy Kenzo, okkiriza gaana ekikaabya amazima, ekivulu kyakusaze, ffe ng'abamanyi ku bivu kyakusaze, owulira, naye ky'olina okukola kwe kukola omulimu gwa mukama wo. Leka kwebuzaabuza, bisimanyi oba twawukana mu langi oba mu kkala, kola omulimu gwa mukama wo, kubanga tokyasobola kudda kumpi eri, tokyasobola kudda eri bantu. Oyina ebyobugagga ebyokukuuma ate nga byonna gavumenti ebimanyi era byotiisa. Kati Museveni kyayagala osomese abavubuka nga ttiimu ze ez'omupiira, obalaga obulungi bwa mutabani we, obalaga obulungi bwa muwoozi, togenda kukaaba, teri agenda kuyiga, kubanga Museveni waaba akuwa sente aba ayagala otambuze enjiri ye, osomese enjiri ye. Leka nakugamba nti abayimbi bakubeereddewo nga bakubeererawo batya Eddy Kenzo, ne basinga abantu abakufuula Kenzo abayagala ennyimba zo. Nedda, dda ku mulimu gwa mukama wo ogukole, ogenda kukomokaaba, teri bakuyiga, ffe tetulina budde bwo, tunoonya mirembe mu nsi yaffe, twagala kujjako nakyembalira, tetulina budde bwo Eddy Kenzo, mbu tugende ebweru okima emirembe ate ffe abakumalako emirembe, temumala ku pulezidenti waffe mirembe, omuba temusobola kwetereza ng'abantu ebyo byammwe, okay? Oba temusobola kwetereza abayimbi ba Uganda ne muddako ku saidi y'abantu, temuddayo kutuwolomera. Nze nkuwa ekitiibwa, wanteekako mu luyimba lwa Semyekozo edda nga ntandika komedi, naye munnange nsaba n'abannayuganda obawe ekitiibwa Eddy Kenzo, ebyo bidaivasoni byammwe tetubimanyi, tetulina budde bwo Eddy Kenzo. Tuli eno tulwana kuzza baana Uganda kwa luwasani, kati kuliko abalala 50 baagala kudda Uganda, babonaabona Uganda temuli mirimu, tudde ku gwe mbu tukuyiga. Kola mirimu gya mukamaawo nga bwe yagikulagira, vaayo osomesa abavubuka abakuliraanye obulungi bwa Museveni, togenda kukaaba naye olikaaba munda kuba yetasiimu kyenyinza okuba. Saawa zino tojjakaaba, kati senga osomesa ensi obulungi bwa mutabani we oba obubwe, n'obusomesa abavubuka abakusapooti. Ezo views gavumenti ky'ova olaba z'olina, gavumenti ky'ova olaba yakukkiriza otegeke ekivvulu mu ggwanga erijjudde Ebola, nga disitulikiti ezimu ziri ku muggalo, gw'otegeke ekivvulu. Jjukira waliyo abavudde Mubende, waliyo abavuddewa bazze, naye okujja mu kivvulu kyo wabadde wakwakwakulizo. Kati saagala obuzeebuze bannayuganda.